Wacha agena maso no kulondole nsonga ya mama moze ni mama tutu. Tuwebo zanchi, ani mchamu, ani mtufu. Tucha alino masakawa, neno muzonji la itabusuna. Tusanze mama tutu. Kisuna, agena kuwa tubuli la mama tutu. Bilibitia. Juki lo mnilano gocha bili, ilo mnilano inakuwa mtufu. Mamuku watakana vrunji, nyo msumuloku banga mbela umu na mvrunji. Mama tutu. Wanji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu alaikum. Amanyega fama tutu. Nabali ramlati. Ramlati. Mama tutu. Mbele lieti ya ni mnilwana mama mozi. Chechi batavuli. Mtufu, mtufu nze siki mani. Gulaba vula vivitu. Gulaba vula vivitu. Siki mani. Kwa mama mozi ani ya soka ukucharo. Nse, lansanga wani. Ya kajeshi tebezi. Mama zeo bangati. Kwa mizizi ni ya kangamu sangu. Wagama nchi, mtamazi wagagano kuita mchibanja cho. Agamba chiba chibe. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Il y a un gars qui a été fait. Kasa kanga ne tugenda yo. Rwadda ko ne ba nkwata, ba zigalira yo zali ndo zidakikanga. Asat. Kati nako maona agamba. Musibye ne bisumuruzo ne bisura munyaja. Kati yali ali awo ba nkomiye. Yagamba ndo koma ko wayo kasente bana ba ina kusente. Ndo inayo wanyiga pesa. Ya ina sente. Kubanga era yayogeranga kiyatudia nangiranga bwavu ye ya ina sente zigenda okulanga nze zina sente kakati okutuusa batugala mu kumwe wone tudayo mulundi omulala tuusa liba tusindika mu kooti yaga nti ebintu byamazaawe birudde nnyo mutuuka mutya ku mpalana naye ng'ekibawala nnyambo maziga amukoko ogaggalira Kulimba. Pana nimba kutu. Simanyi kubanga mchalo oyo. Alabika alikechi chamu. Okay. Kubanga olunakulu ya yingi ila wani. Ngavude muziki ya liye manga. Ya mpita nanga mama tutu nti wanji nti jango labi. Nenzija. Au mkakubu. Chava ngamba. Endanga lazino. Ezizo. Njagalo oziteme zikona ku kisenge nyumba yange jagwa netoke lino bina ageongera kula lija kusule nyumba yange njagala nalyo oliteme one kabana nako katemeo osile ekirira obulabi omuddamu sa muddamu kubanga yako nagamba mutege doli nsinaganze mutege Enyumba yagizimba bayagenda kula. Yagule wedde.
Kati ya mguza ote tiateka kumbani. Obana ya zimba na amalida yoda. Ya mguza alio mbani. Tekuwa aliko luwanyi. Tekuwa aliko luwanyi. Uruwe. Luwanyi uruwaliwa waliye mabegate. Luwali uruwe. Anja gamanti mwale tane musima we chinya chinene. Nemi randa ne mwujo kula mwina amani. Luwali uruwe. Luwali uruwe luwanyi. Mwina amani. Luwali uruwina nanyini uruwe ya gula ke mabega katundu. Olibe yali amusali lako. Lina asimba uruwanyi. Ate olibe yali azimba oka akati. Edanga bola bechisengejo. Eroli ya lujia wonga kwa ino kuhisa buwati tafali. Uwe mabega kubanga luwali uruwe. Luwali ya mabega. Ne mujogera ya mwababili munda vikiranga abali ya kumukwana. Chichia chibata vula. Ya mbeza nkoba mkwana. Nenga mwali mungila. Kubanga mkubuli debwe yajia. Chichigama siyanga mantinteme ebitoke biangenda gaziko na kuli. Nesiza kusiza kola noyo mkwana. Nakana chabade ya ine mpisa nyingi kane wakusanga kukamila na kubuza. Saa, mpozi alabi kamulogo, nga mfuka amiri lako. Nga mfuka amiri lanze. Mpoza mama. Oya. Chibuzi bubwali na kwe kulimba. Nengu olaba cheki sobulo kumala o. Kumuta kuata gana. Mama Moze ni mama tu. Chizibu. Baji chizibu. Olaba ya gaba bawe nti genda. Nsigalenga nchunyono umakazi. Umuchita chaku zanya. Mama tu. Ali ok tu ok kuba. Sigalenga chunyono. Wino kupanga chuo mukola chini. Atenze chimani. Iya chimani. Kuba wasigama tukana sigale mchunye na yeye tamu. Aino kupanga ine si. Mveo, mbuveo, ngamba mveo. Na wino. Nemu gamba. Mpasente zenjagala. Ate ya gamba wa mugamba kubuzeo wali. Mwagala wa kubuzeo gende ya tunda usi. Zesiri na. Zeli na. Nganti nguzao. Mbwela nuzimbe nyumbe. Paka wajeri wansi. Nenji zimbe uwe. Kwa gano jikiri la dada kuli. Mbwatembo ine nkola juwa kola ngambogorete evi kuta. Mbwabi nyokereza wali nyumba yunane juro muka. Nebazira. Evi kuta vyachi. Vye matoka. Ngasina vitoke vyange mwimbi iwa. Anti mbotoka nobi kunganiza wali nobyo cha. Ndoza noiwa yevu. Mbwate sivira banga kwa. Mbwanga sina na bunde bunyoke za viwa. Javadu kona neba kungane wa gamba. O banange mama tutu. Mkazo muta. Hakulimba. Oyo. Sima ina cha ya gala mwuse. Kwa uchela angu wale nukutama. Gambia uchela onga kula. Nganiza uchela onga kula. Tusizao nevituma. Atenze mbio uchela muludia. Ndeko kubio uchela manju. Se wange wawampu. We watu wako meri. Eri. Kati ya idako kakota. Na ye, ata njigeri ya naka ninde njigeri mbio chelao. To ye liye liwari mpe ya ninyo. Mpia. Eri yao mpia. Njiwe. Eri yao jewa kazi mwini. Ndabi wajitu nuziza omuita we muti amazi. Tega ingire mu. Yee. Yange. Yejo. Te ingira mu mazi. Gade gafu. Gai nawe gai itane gagenda. Kati osobu lakusa njwa mama mozi. Na muti mama. Simu silamu. Simu silamu. Hebiko la vya mfulo kutari msilamu. Simu silamu. Baamu buza osoma dini chi. Nagambati. Baamu buza gwani, nize Aisha. Baamu buza. Baamu buza osoma dini chi. Chikatuli chi na chipolo stand. Baamu gamba ategwe Aisha. Nagamba bali nali yetumala kubeera nti nali nkyali n'omusajja nga nkyusa. Kati ekitegeeza tayina dini. Abasiraamu tebutukkiriza kulamula bantu. Aye yabye yogerera. Kati ayinza okuba byogera nga bw'ogambye nti olumu ayogera ebitakwatagana. Kati ayinza okuba kw'olwo byebyogerera ng'embeera ye teyali nnungi. Kakati. Mwachango msonyiye. Njagala muyite wanakwene nyizi na umu. Akugami mama tutu msonyi. Wa. Asu. Tusibeka sente. Mwina mkuse. Mwini orwele ni wakama kia msonyi. Mwini jeta msonyi.
aina buzibu ki obwagala yayagala musonyo obumusonyi yakola ki bwe mubadde mwewuba makooti mweyogeredde ebiwanvu n'ebimpi timunange ensonyiwa okuwuba makooti ntyo oba naye naawe n'omugala nange ensonyiwa kubanga nateekawo ettaka liri naye namala ne ndijjawo olumu olwo yasomba buli muntu yenna wano ku poliisi awo ba DPC ne bagenda wali ne bakuba olukiiko ba DPC bamuyita ye yawa abayi yakola ki bamuyita wali n'agaana okujja lwaki teyajja ne tubimalira wali bamuyita n'agaana. Bwe bityo bwe bibadde olwaleero, weebale kuba mulabi mulungi, njagala nkusiibuze wano, naye ate tufubeyo nnyo okumanya amateeka nga bwe gatambula, tuleme kuba na ndowooza erowooza nti abantu baba batuuse oba ggwe ali mu buzibu nti oli bw'aba agenze n'ennyonnyolako nga tolina bujulizi ddala bulaga nti akola ekintu ekyo ne bamuta, tolowooza nti aba ataddeyo ssente. Ebipya ebikyaliwo ku fayiro ya Fatuma aga nti bbaye mubiru yamutuusaako obuvune era nga n'engalo ezimu zasanyalala. Amubiru yakwatibwa ku ssabbiiti ewedde era kaakati ku mande eya wiiki eno yateereddwa. N'engezi eyateereddwamu yasobodde okuba ng'asasula amabanja agono Fatuma ge yali asobole okubeezaawo obulamu era ne yeeyama bino wammanga okubanga Fatuma agenda funa obujjanjabi era nga bamuwadde 5,000 atandikireko awo. Amazzi ge yasalako agenda gazzaako n'amasannyalaze agenda gazzaako era nti bw'aba ayagala bave mu makaago alina obafunirawo abateeka naye ng'ate tebapangisa ye n'omwana we. Bingi bye tugenda okuba nga tukutuusaako lindirira byonna. Badde Nakacwa, muwala wa Abebya Babiri, weebale kuwuliriza.